ababbi bangi. Oyinza okwebuza lwaki obutemu buyisiridde mu Uganda. Buli lunaku at least wabeerayo ka video ketulaba. Nga waliwo either gwe bakubye teke mu feesi, oba waliwo gwe bakubye peva ku mutwe, oba waliwo wa boda gwe batuze, gwe bakubye omutayimbwa ku mutwe, and so on and so forth. Buli lunaku. Kakati, back to the point ya abantu be bagoba ku mataka be basulidde amayumba gaabwe. Who is safe in Uganda and who is not safe? Ani ali safe era ani atali safe? Ako kicho kibuzo. Nchidamu. Who is safe in Uganda and who is not safe? Oba who is privileged and who is not privileged mu Uganda? Kakati, nze ngamba fena tetuli safe mu Uganda. Tewali ali safe. Oba otambulira mu bulletproof car, oba otambula ng'olina abakuumi kikumi abakukuuma nga balina zi AK-47, oba otambulira mu mmotoka, oba otambulira mu nnyonyi nga gwe tolinnyako ku ttaka, oba gw'osula kololo ku nsozi, oba eri waggulu na muwongo na mirembe, gwe ng'osula ku lusozi gye wazimba era ng'ovuga zimpe enkoni zino ennene zi V8 ezitawulira binnya, ng'olina n'abakukuuma, my dear, nawe toli safe. Oba osula mu lutobazi, oba osula mu ghetto, oba osula wa, oba oli middle class, oba oli high class, oba oli lower class, oba oli nobody, oba oli celebrity, no one is safe in Uganda. Ekyo nkibagamba. Gwe kennyini gwe bakwasizza obuvunaanyizibwa obw'okusenda abana Uganda obbagoba mu ntobazi. Olw'okuba gwe oyinza okuba nga oli middle class oba ng'oli waggulu gw'osula kololo, bakuwadde obuvunaanyizibwa obw'okugenda okugoba abakopi abanaku abali mu ntobazi abatasobola kwafoodinga kuzimba waggulu ku lusozi gwe gy'osula gye wazimba. Gw'olowooza oli seefu era bali baavu wamalayo, ensi ogimanyi era tolina kye weetaaga gwe wamalayo. My dear, toli seefu. Oba gwe avuga ki trakita ekyo gwe baawadde obusente, oba osula kololo, oba osula gaba waggulu ku lusozi, oba osula Namirembe oba Lubaga ku lusozi, gwe ne bakuwa sente ovuge kitrakita ogende osule ennyumba z'abakopi, my dear, nawe toli safe. One way or the other, oba oli mugagga otya nga gwe gwe bawadde obuvunaanyizibwa obwo, oba gwe gwe bawadde ogw'okukuba emiggo abalemeddeko ku ttaka, oba gwe gwe bawadde ogw'okuvuga, oba gwe gwe bawadde nga gwe wa poliisi gwe bawadde ogw'okukuuma n'okukuba abantu amasasi ababa bagaanye, my dear, somewhere somehow nawe olina ali mu lutobazi, oba olina gwe bagenda okugoba ku ttaka enkya, newankubadde si gwe gwe bagenda okukozesa ogenda omugobako, naye ate waliwo omulala gwe bagenda okukozesa omugobako. You know? Kakati gwe weebuuzeemu, bano abantu enkumi n'enkumi be bagobye ku mataka gaabwe ne babasuulira amayumba, Bannayuganda, olw'okuba nga waliwo maybe omugagga ayagala akafaako kali strategic, waliwo investor oba penalty ayagala okuteekawo ki factory oba okuzimbawo golofa, mwabanaku
temuina mugaso. Ogobya abantu abo, obasulidde amayumba gaabwe. Ekisooka balina obusungu, balina n'enjala. Tebalina kyakulya, tebalina wakusula, enkuba ebakuba, babonaabona. Konna ke babadde nako, okaziise mu ttaka. Kati ekibuuzo kiri nti, aba abantu boogobye ku ttaka okwo boosulidde amayumba gaabwe. Olowooza enkeera bagenda kusurvivinga batya? Gw'olowooza emmere bagenda gijja wa? Gw'olowooza ssente z'okwebeezaawo bagenda zijja wa? Kimanye gwe abagobye, olina w'osula, olina amataka, oli bulungi, olina ne ssente. Ekyo ndowoozo kiwulira. Gwe abagobye, olina ettaka, olina w'osula, oli mugagga, oli bulungi, olina ne ssente. Ne ssente. Bano boogobye, babadde beeyiiya, bakola akasente kaabwe, naye kati tebakyalina ssente. Obasudde mu bwavu, tebakyalina kye balya, tebalina na we babeera. Insecurity. Insecurity mu ggwanga eva ku ki? Kakati, bano abantu bennyini abakola ebintu bino, ate be bakozinga ne insecurity. Naye gwe ojja kulowooza nti oli seefu ali waggulu asula ekkololo. Ojje ku muntu w'omu kisenyi, omutulugunye, omusuulire ennyumba ze, omusuule mu bwavu, omulumye enjala. Naye ate gwe asula ekkololo, olina ssente, n'emmere ogirina. Kitegeera, olina ne w'osula. Naye jjukira, waliwo gw'osuulidde ennyumba, agenda okuba nga takyalina w'asula, gw'olina w'osula. Waliwo gw'osudde mu bwavu, atakyalina ssente, naye gw'ozirina. Waliyo gw'otadde mu mbeera nga takyasobola kufuna kyakulya, naye gwe ate emmere ogiyina ewuwo mu nju yo mu sitoowa, n'emu ogisuulako mu kasasiro, n'ogiwa n'embwa. Ebyo byerabidde. Omuntu alumwa enjala, omuntu omwavu ate ng'alumwa enjala nga talina na w'abeera, ye muntu akyasinze okuba omubi, ye muntu akyasinze okuba ow'obulabe mu society. Omuntu alumwa enjala, omuntu atalina w'abeera ate nga mwavu, ye muntu akyasinze okuba ow'obulabe mu nsi. Kubanga aba talina kyafiirwa, oba obulamu bugenda oba tebugenda, afundako kumukwata ne bamuteeka mu kkomera, alye ku kawunga ak'obwereere, asulire n'obwereere. Ekyo mukyerabira nti Abannayuganda abo bagenda tuuka time babenga bafundako eitha okumukuba amasasi omutte ave mu nsi nawo n'ennaku, oba okumukwata mumusibe amayisa naye ng'amanyi nti agenda kuba takyasasula rent, tasasula amasannyalaze n'emmere alya ya bwereere. Mukijjukire ekyo. Abantu bano temulowooza nti bagenda kutuula butuuzi. A-a. Bagenda kuva eno wansi gye mubagobye. Bagenda kuva eno wansi gye mubagobye. Banoonye okubeerawo n'okusurvivinga. Ate nga mwe abalowooza nti muli seefu, muli mu mmotoka za bulletproof, mukimanye nti mwe mulina ssente, era mwe mulina bye baagala, mwe mulina bino ate bye mubagobyeko. Musula ku nsozi, mulina emmere, mulina ssente, mulina ne we mubeera. Naye bano eno be mugobye, be mugusulidde amayumba gaabwe, tebakyalina kye bafiirwa. Omuntu atalina kyafiirwa aba mubi nnyo. Omuntu atalina kyalumirirwa aba mubi nnyo. Kati gwe olowooza oli seefu, ali waggulu eyo, nejjukira gwe akyalina bano by'obaggyeeko. Bano olina by'obaggyeeko, naye ate gwe abirina. Kati tolowooza n'omulundi n'ogumu
nti bagenda kutuuleyo eyo wansi mu ghetto oba badde mu kyalo a kuba n'ekyalo gye badda nayo tekyali mmere n'ab'ekyalo nabo banoonya ssente emmere bagulangule kaakati bano gwe boogobye eno wansi mu ntobazi zoyita entobazi tolowooza nti bagenda sigalayo eyo wansi gy'obagobye oba bagenda kubulira buliro omu a ekyo nkikulayirira bagenda kujja mpaka gy'osula eyo waggulu bagenda kujja mpaka mu ziggolofa eyo gye musula n'abasirikale be mulina n'emmundu ze balina AK-47 zijja kuba tezikyayina mugaso zigenda kuba tezigenda bataasa bajja kugwikiriza bamanyi gye munywera munywa nabo mu bibaala ate muva eyo waggulu eyo mu bagagga ne mujja eno wansi mu baavu mu bibaala byabwe gye munywera abaana baabwe bano be musulidde amayumba bakwana baana bammwe eyo waggulu ku nsozi abaana bammwe eyo waggulu ku nsozi bakwana baana b'abaneno wansi be musulidde amayumba be mulumya enjala be muyita abaavu abaana b'omu ghetto obwo bulowoozo kati ggwe omwana ono gwe basulidde ennyumba ya maama wo oba kitaawe kitaawe n'afa puresha oba ne bamukuba n'emiggo ng'amanyi nti ggwe gwavunaanyizibwa ku bino ate ng'akwana muwala wo oba mutabani wa mukwana olowooza ki kyagenda okukola mwe musuubidde nti bano abantu be mutulugunyiza be musuulira ebintu byabwe be musuulidde amayumba gaabwe eno wansi be musudde mu bwavu bagenda kutuula butuuzi mwe nga mutambula nga mwe mulina emmere enjala ebalume nga mwe mulina ssente bafe obwavu gwolooze nti oli seefu ali waggulu eyo ate nga gwe ali waggulu olya ku musolo gwona ali wansi gw'osulidde ennyumba yakubeezaawo omusala gw'osasulwa ono yagusasula kuba mwe mulina zi kampani mukola mu gavumenti temusasula na misolo naye ono gw'osulidde ennyumba mbu ali mu lutobazi ssente z'asasula omusolo gw'asasula ye gwe beneficiary kati gw'olowooza nti ona ono gw'osulidde enju agenda kusirika abeera awo akuleke gw'oyineyine my dear simanyi oba abantu abadivisi nga bano abantu basooka ne batuula ne balowoozaamu consequences z'ebintu bye bakola muyinza okuba munoonya violence oba muprovokinga bannayuganda basituke batandike violence oba babeeko ne kye bakola naye nkulayirira mugenda kifuna bannayuganda muba provokings ekimala bagenda kusituka bano wansi eno temulowooza nti bagenda kudda mu kyalo aa temulowooza nti bagenda kubako gye balaga aa tebalina na passports nti bagenda kuva uganda aa bagenda kusigala mu uganda tebagenda kenya tebagenda wa naye temukirowooza nti bagenda kusigala awo we bali aa bagenda kuvaawo babalumbe waggulu eyo gye mulowooza nti muli seefu nnyo bagenda kuvaawo babalumbe mu makubo kuba amakubo bagamanyi mwe muyita babakuba obutayimbwa bu pavers babajjeko mwe bye mubajjeeko ate mwe bye mulina bagenda kuvaayo wansi eno bambuke ensozi ezo gwe olowooza nti oli seefu naye toyinza okwesanga nga bano be mumenyedde amayumba be baline seefu okusinga ate mwe abali ku nsozi ababamenyedde amayumba gaabwe bano abali wansi be mumenyedde amayumba nkulayirira nti ate bo bali seefu nnyo kuba beemanyi ate be bangi mwe abasula ku nsozi mmwe batono kuba mmwe bagagga kati ate mmwe temuli seefu n'akatono kakati n'olwekyo nze ŋŋamba bugambi mukama atubeere kubanga ekijja kinene for God and my country mukama abakuume
abayisiraamu baganda bakwano bange baganda bange happy day.